abakongo bazimwena nsaba kisonyiwo ndi sijja kubali kogonizinga mbitibwa byammwe nga bwe muli kubanga lisiti bakyagikolako erinnya lyange ze John Ssali nyimiridde wano mu biti bibiri ekisooka nga mukulu w'omugenzi ate era ekyokubiri nga taata we kubanze nasikira kitaffe omugenzi Yohana Mirundi agalamidde matalikalisizo njagala okutuusa obubaka obusaasira erina mwandu abagenzi nammwe mwenna abazze okutukungubagirako ana ekitalo nnyo kitalo ddala tufiiriddwa TAMALE'S Mirundi ndi muddene nnyo mu famire maama waffe yatuzaala abaana musanvu babiri bawala bataano balenzi wasigaddewo omuwala omu nange omulenzi bataano bagenzi kitalo nnyo tufiiriddwa kinene nnyo nayogeddeko ekirungi maama waffe akyaliwo nayogeddeko ne maama ekiro bana bagamba bamusibire mu kisenge bamubuulire naye yabaga njagala kwogera ne Ssali era nayogedde naye ekiro nangamba nti senga mmwe ababiri temubaddeewo balinzi sene TAMALE'S naye bwe mbanga muweddewo nga nze nkyaliwo waakiri nange bankubanga ennyondo ne banziika n'oyo asigaddewo yabadde bulumi bw'amaanyi nnyo era nneniridde okgenda okumulaba simanyi ddala bwali TAMALE'S abadde mpagiriwaga mu famire yaffe outspoken nga bw'abadde ayogera ebigambo ye nga bw'abiraba ebinyiiza abamu ate ne bisanyusa abalala naye ate nga abadde wa buvunaanyizibwa kikulu abadde ayagala abantu abadde ayagala abaana be ate nga naffe bakulu be atussaamu nnyo ekitiibwa kufiirwa kw'amaanyi tebanetufiiriddwa njagala nga nvudde TAMALE'S njagala okwebaza ku lwa famire okusooka njagala okwebaza bwana mukulu ono okutukkiriza okusabira wano bwenasembye ey'okwogera naye ng'akyakonsaltinga nabadde neraliikiridde ssebo ndi consultation ziyinza okugaana okuvaamu amawulire ag'essanyu naye ssebo weebale nnyo efforts zonna ze wakoze njagala okwebaza abasawo ab'ekisubi ombadde ne mutabani waffe jereba TAMALE'S abasawo abo mbatawaanyizza nnyo kubanga mbadde mbabuuza ebibuuzo mu kaseera ebikwata ku mugenzi ono nga ne bwe musanga nga simusanyufu nga mbabuuza ate olwaleero mwamukoze eki ng'ali situesi era olwasembayo baŋŋamba nti muganda wo alabika ali situesi ne famire kubanga ndoza temubadde nnyo naye abadde abeera ne ku soso gondeza abazi babeerako abadde abeera ku tivi abadde abeera ku rediyo n'olwekyo ndoza mwandifunye emikwano gye gy'abadde agonga najjo bajje batuule naye banyumye naye abeere mu gurupu ye gy'abadde abeeramu mwalabika famire tabamanyi engambo famire otatumanya ffe twakula naye nabagana ekyo kye kijja okumuyamba so
ebisede bisinga abaddenga abera mu nyiikaavu mu ddwaliro gy'abadde naye ngaoluusi tomanya kiki kibadde kimunyiiza naye abantu abasinga ngaoluusi tawone mu myaka gye mmaze ate nabulwadde be nnabudde ndabye abantu bangi nnyo amukama baayise ng'era mu bulwadde babadde banyiikaavu nnyo naddala ku bantu be baagala ng'abafamire baabwe Nada chima chie bikiro, abalu wazanti agenda kuleka bantu abo. So wasaba bechisubi, bakoze omulimu munene nnyo, twagala okubeebaza nga famili. Njagala okwebaza office ya president. President Museveni akoze nnyo okulaba nga ataasa obulamu bwa TAMALE'S. Era twebaza nnyo abantu be yatukwasa be tubadde tukolagana nabo nga famire ate ne state house nja kusaba omwami mukulu oluza waali wano aweevingireko abantu akoze mulimu omunene nnyo okutugatta ne state house ate ne munnamawulire bwe owa president era naye atukoledde bulungi deputy press secretary akoze omulimu munene nnyo tuza naye waali ayinza okwebyala atumukuubirako abantu abo tukoze bulungi nnyo nabo okulaba nti office ya president mayor naffe nga family totuusa ku bwetaavu bwonna bwe tubadde twagala President yatuwa offers ssatu era zonna zituukiriza. Okusooka yatugamba nti bbiri zonna ez'eddwaliro ajja zimiitinga era zonna yazituukiriza n'azisasula. President yatugamba nti omulaba nga obwejjanjabi obuli wano bunafu nga mwandyagadde TAMALE'S agende ebweru. Ekyo nakyo mukimbuulire TAMALE'S atwalibwa ebweru. Olwokubiri TAMALE'S lwaffe ekiro twakeera mu meetingi ne representative president bwe yatusindikira okujja okukola evaluation mu TAMALE'S abo bakyetaagisa okugenda ebweru era ndowoozadde balindidde lipooti ate ekiro ekyo TAMALE'S n'afa ekyalo ekyokusatu president yatuwa welfare okuyamba families nga mutabani we bwali mu ddwaliro era obuyambi obwo butuuse bulungi nnyo mu families ne batajulirira n'olwekyo olwa famire mwebaza yebale nnyo okuyamba mutabani we ekirundi nti n'omugenzi nandiwadde omukama yamuyise naye yagenze omutima gwe mutukuvu mulungi eri president kuba nasobola okwogera naye ku sande alyoka afe ku lwokubiri nanga ati mukulu wange mbadde njombesa nnyo president Museveni yagaana okunyamba yansuula ku jirikiti naye ate ku ssaawa evannyuma ate akomyewo nannyamba n'olwekyo ndi mwetegefu okukola omulimu gwonna president gw'anampa nali ŋŋaanye okukolera mu kabineeti ye nali ŋŋaanye okukolera mu bitongole bye naye kati nzikiriza nja kuddamu mukolere ekyokubiri n'aŋŋamba nti bulijjo ŋŋamba ndekeraawo omwenge nagwo ngumazi mbadde mu ssomero njize era kati ŋŋenda kuddayo mpulakitisinge byensomye kandi mukwata mu ngalo ne mugamba munanga singa wali okkiriza olubereberye osanga tewandituuse wano naye kirungi okitegeerezwa nava mu ddwaliro nga ndi musanyufu era ku mande esaddayo kuba badde mulambula buli lunaku nga ndi mukakafu nti bagenda kumusiibula naye laba bwenzirayo ku lwokubiri ku makya ate nensanga situation ga ndala
So twagalira okwebaza abaana abaana bakoze omulimu munene nnyo kulambula taata waabwe ate n'okubeera okumpi naye buli kaseera. Oyinza okuzaala abaana n'oba nga ataazaala naye abaana bano babadde nnyo ne taata waabwe era obadde basanga oluusi nga abamu bavaayo na ssaawa nga 5-6 bali ne taata. Mwebale nnyo, mwebale nnyo ddala okubeera ne taata. Twagala okwebaza abo bonna abatusuzizza emisana ebitundu ebirala Omukama abongere bye mwetaaga. Njagala okusembyayo ebintu bibiri. Ekisooka, abalina emyaka ng'egyange mwasomako obutabo bwa Adlechess. Nozaalikisirowooza ku muntu alina emyaka gyange nti yasoma ku Adlechess. Omusajja oyo yawandiika obutabo bwalinga 12 oba 3 naye nze nasomako 10 naye mukama katabo ako and the dead stay damp. Abafute wogera. Nakagala nnyo akatabo ako. Njagala nziremu ebigambo ebyo, ssebo bwana mukulu. Abafute wogera. Twogerera bwogerere. Newaddeyo okutuukirira omuntu yenna, TAMALE'S yanyiza. Nsobola okwogera naye. Asonyiwe TAMALE'S. Bantu bangi ndozadde balumwa banyiiga. Waliwo ne institutions z'olaba. Sinnaba kulaba ku lisiti y'abantu abagenda okwogera oba abawadde obubaka. Naye olunaku lw'eggulo wenaviiriddewo mu kitabo nabadde sinafuna obubaka bw'e Mengo. Banafanze okubanga banyiivu naye nze ndi mwetegefu okusinkana Katikkiro mu layini eyo ya the dead stay damp. Singendi njogere naye ku lwa famire nabo bonna abalala abawulira nti abadde abayisiza bubi tusobole okumalawo ebintu ebyo ate munaffe awummule mirembe asobole okwebaka gy'alaze nga bwe tugamba nti rest in peace. Ekirala waliwo contradictions. Sebo Father, nasobodde ekiro kino okuwuliriza ku butambi bwa TAMALE'S. Naye akamu so ne munnamawulire omwaka ogeddeko ku makya ng'agamba nze temuntwalanga mu kereziya. Kakati ne bakuliriza ekyo temuntwalanga mu kereziya. Naye yasimala yo atya? Temuntwalanga mu kereziya Father Kibi okumpita akalambo. Sebasomye wano si Father Kibi, bwana mukulu gw'osomye. N'olwekyo tuyagaana kumutwala mu kereziya. Ekyo njagala okukiggyawo. Ekisembayo, abo bonna abadde bamunyiigira ffe ng'abakuze naye TAMALE'S abadde asaaga nnyo ate ng'ayagala nnyo ndowooza yatiizinganga nnyo banne ku ssomero ne bimunyumira. Kakati nga waliwo ffe ababadde naye ne tuyibinowalinga ebintu ng'ebyo ne tutabitwala nti bikulu. Ggwe ssebo omuntu w'agambira nti munziikanga nnyimiridde n'omutwe ne gusigala ebweru. Kakati omuntu oyo ng'okitwala nti kiri siriyas era kyayogedde ali siriyas era ng'okyawe ku bwekyo tekisoboka kubanga tewali ajja kusobola kukikkiriza ne bweba gavumenti ejja kukikkiriza ne bweba fawundeshoni ejja kukikkiriza. So omuntu ng'otweza kumutwala siriyas n'ogamba nti n'ebyakwogeddeko n'ebyayogedde bino n'olwekyo sirikola kino sirikola kino na TAMALE'S Mirundi. Ye bw'atyo bw'abadde era ffe tubadde tumutegeera.
Zendu dena ye banga dene kubanga. Mchana wanga tute mabika hawa. Bahume ni kubwa kurabe. Mchana uyo, yasoka kubira ngasoma msumesa. Waya gena mflaktisi. Ewafe. Na alaba tamali. Ngamula huu na yata mbisi. Watuala wakana tufukabo mkwano. Yanga abati wakweyo. Oina yu mtu huu. Tamali. Usajia mbisi. Na himu na huu. Na hito mleka mchalo kubatja kufira yu. Mbate kusabo mwano yu tumuleti. Tumere na ye. Mchwecha mlekila wakate wafu. Tamale twamujja yonga ni 7, first primary 7, ne tubeera naye ebbanga lyonna. N'okugenda okuwasa yava waffe maka gaffe. So, Tamale abadde musajja mugezi, wagonjebwa, naye byayogeranga asaagasaaga nnyo. Ssemufe nga famire, ate yange kati John Ssali. Omwaka guno mukama, toyinza ganti atukoze bubi. Na yati tufunyemu obuzibu. Ntujukira bulungi sebo omugenzi Father Dr. Sonko. Omugenzi Father Dr. Sonko yadda ku mukyala. Aba yali yadda ku mukyala. Watumala okujja Tamale'ka. Nange namugamba nti muko akuddako muleete tubeere naye. Twaite tunafuna abaana abaffe biological children. Nemugamba n'oyo muleete mutoowo. Era ne tubeera naye nga tubeera n'abaana abo bombi. Tamale Mirundi n'oyo Sonko eyafuuka Father Sonko. Ffe tubakuzizza. Era ssebo ne Father Sonko okutandika mu seminary e Sentimbag. Yava mu maka gaffe. Ne tubeera nabo abaana abo ne tubakuza. Tamale n'afuna obuvunaanyizibwa obw'amaanyi n'akolako ne president's office. Father Sonko n'afuna n'obwa dokita. Era abadde musajja w'amaanyi nnyo. Ne faza oyo yatufaako mu epo omwaka guno. Olwekyo abaana baffe bombi be twatandikirako kale tutafuna abaana baffe biological children batugenzeeko. Kubadde kufiirwa kwa maanyi nga famire, naye tujja kusaba Omukama atukwatireko tusobole okuguma. Ate Omukama yatuwa abaana baffe era ndowooza mwe bali wano naye tujja kubalaba oluvannyuma. Bane mu nsonyiwefa ze badwerawo olaga nsonyiwa bwe mba nnandazze nnyo naye mbadde nteekwa okwogera ebigambo ebyo. Nayanziza nnyo abakungubazi era tujja byogerera ekkanisa zo. Omukama abampeera omukisa. Omwoyo gw'omugenzi Omukama guwe ekiwummulo eky'emirembe ate naffe atugumye. Mwebale nnyo mwebale ddala.